Mu bulamu bw'ensi eno mubaamu empale nga yo weevuma olunaku lwe wagigula era nga weevuma ku lwaki Katonda amaaso go yagasookeza ku eyo empale nga bw'okubakubamu obufaananyi buli kizibu ky'ozza ofuna n'otuula n'olowooza wali oyambadde eyo empale era weetegereze bw'oba mukazi kiteeteeyi mulimu blouse mulimu sikaati bw'oba musajja mulimu empale eyo n'essaati nga ze zireeta ttagali bulowooza mbala olaba empale eno mbadde njagala nnyo n'obulamu bwange naye okusinziira ku bizibu bye ngifuniddemu bwe ntudde wansi ne ndowooza nga nsinzidde ku kino ekyasembyeyo ndabira ddala nga yemba sigiyuzizza at least nina okugyokya kuba nkooye ebizibu mazima ddala n'oba n'empale mazima kolera ebizibu bino wammanga lwe nasooka ogigula nagenda ku ndongo eno ya mugagga aleese nga bw'omanyi endongo z'oku kyalo nga nange ngenze kudigidamu nga bwe nfunye empale empya natuuka mu ndongo bwe natunula ku mukazi bwe nti agayaye gankubirawo empi enkungu lwaki ntunuulira omukazi waabwe nesikifaako omulundi omulala twagenda ku mukolo nga bafumbye emmere mazima ne tusimba layini buli omu yafuna emmere bwe natuuka ku ttebo nga nze addako okufuna emmere neggwaawo embeera nga mmaze obudde bwange bungi obudde bwe namala ku mukolo bwonna saasobola kufuna yadde ejjiiko y'omuceere Katonda owantiisa nesifaayo omulundi omulala mba nina gye ndaga ng'omusana gwaka bwe guti sirinaamu yadde 10 ndambuza ebigere ng'omusana gwaka simanyi nkuba gye yava ate yanze nakulanga nti egenda kutonnya n'enkuba nzenna n'entoba bwe nti empale emu ekisinza okunnyiiza ze sente zange ennusu zange 1,500 empale etaliimu kituli bwe nzitaddemu zirazeewa nvudde ewaka bulungi nga ŋŋenda kulaba mupiira ntuuka ku kibanda ndagala nsasula 10 neyo n'amazzi ga 5 okukwata mu nsawo nga sirabako yadde 10 entuusa zirazeewa kati eno empale bweti eba ennyamba ki empale ekusuulira ssente teba mukwano gwo empale gye bakubiramu eŋŋuumi tesobola kubeerawo mu mbeera ey'essanyu kati muganda wange weetegereze mu ngoye z'olinamu okuba nga naye mulimu ekuleetera ttagali nze eno tetugenda kuddamu kukwatagana weetegereze empale yo nyabo banange